No bagamba nti we should give credit where credit is due. Nkwaniriza nate mwena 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 abali na fe akadenga kano katusubire buli kimu kitambula bulungi era nga namwe gye muli bulungi mukulika eyo yona yona gye mutambulidde onnaku olwaleero tusuubira nti yona gy'obadde yona gy'otambulidde buli kimu kigenze malidadi sana era nga oli bulungi essaawa ya kakati munnange tulina bingi nnyo tulina okuba nga tukutuusaako era nsobola okugamba kikimu nti gwe tula kalira nywera buli kimu mbe nga nkikuwa tulaba nti the right honorable prime minister honorable Robina Nabanja onnaku olwaleero avuddemu omwasi onono mukyala woman member of parliament owekikube district mpoza ako nako nyino kubanga nka kutekerako iranga munakibina kya National Resistance Movement nako lwalera vuddemo omwasi honorable Nabanja agamba nti bana nyini masomero bakisusiza ndinaddala wotuka ku masomero gana gwana nyini kisuse mbo mwana agenda bamuwadde buli kimu azinisakula kibi ky'omwana ajja azina ebyokugenda nabyo ku ssomero nti obudde butuuka omwana atuuka ku ssomero nti ate kino kyewakireese mbu ate kino tukigula wano ku ssomero mbu osanga ekintu oluusi omuzadde kyeyandibadde agula ebweru ku mutwalo ku ssomero bajja mugamba emitwalo etaano nti osanga akanti akatini omuzadde keyandibadde oluusi ng'omwana ajja nako ewaka kyandibadde agenda oba oluusi ku dduuka n'alamuza mpolampola ne bakamusalirako n'akagula n'awo omwana n'agenda nako ku ssomero bamugamba zireete wano twetaaga sente weziti ekintu ekigula sente weziti nti n'osanga ng'omuzadde akaluubirirwa agamba nti ebikolwa ebyo bikominkirizibwe nti waliwo nga amasomero amayambu tetugaanye kale abaana oluusi babeera simaati nti yunifoomu nti ne yunifoomu ezo uniform ezo nti waliwo osanga uniform ne bakanda gw'omuzadde nti 300 nti uniform ezo oluusi omuzadde zeyandigenze wali ne bapima omwana bulungi ne bamutungira bulungi uniform ngaakope ng'agenze ne fashion oluusi ne material nga yeeyo kennyini nti omuzadde gyandibadde oluusi asasula 500 ne mukanda gw'omuzadde 300 nti wabatagayina nti tebagaanye kituufu nkigambibwa nti kale bw'oba nti oba osobola omwana omutwala mu ssomero eryo ery'ebbeeyi bwe kiba kitegeeza n'300 oba ogasobola nti naye nedda si buli omu nti ebintu nga bino bivuddeko nga abaana abamu abateesobola n'abazadde abateesobola ennyo ekiryawo kimulemesa omwana oluusi ng'ate ng'oluusi omwana ali very bright we yandibadde omuzadde agamba nti anja kwekwatakwatanga school fees omwana wange nanga asomerekaawo nti naye ogenda okwesanga school fees oluusi waliwo omuzirakisa ali willing okuba ng'ateekamu ka school fees ako naye ebyetaago nti kisuukako basaba ne bakalembo ne kisuukawo bwe kyandikomye mbu bannanga agamba nti nedda ye naye muzadde nti ebintu bino bannaye bikominkerezebwe era yagamba nti yandyetaze ekintu kino bakitunulemu nga paliamenti batekewooko ekkomu bagambe nti kale at least essomero lirina kusaba wakati between this and this ku bintu ebimu nti naye bakisusa nti naddala aga amasomero agagamba nti abaana bajje buli kimu bakisange wano mbu kiba too much mbu kisukka mbosanga akantu akatini mu butuufu omuzadde keyandibadde asobola ku ssente ntini naye mbu ne mumulemesa ate nga ndidi omukyala ono kyayogerako kituufu tuzze tulaba incidences nyingi ng'osanga omwana oluusi omuzadde yandibadde yeekwatakwata n'abazirakisa oluusi omuntu n'agamba nti anja kusuulirangayo school fees naye osanga omuzadde alemereddwa lwaki lwa necessities zino ze baba basabye oluusi era nga bw'akyogedde bannanga oluusi zisuusa basusa oluusi basaba ebintu bingi nnyo oluusi omuntu n'atya n'okutya n'agamba nti naye we n'ateekamu ssente zange zino omuzadde anaafuna ebyetaago bino ebyetaagisa omwana agenda asome bino mbiwiti n'ensinzeeko infact ekintu kino kyayogeddeko nze nkirabyeko kibaddewo ogenda okwesanga nga bambi omwana alemereddwa abadde afunye obuyambi naye ne balemerera olw'ekintu ekyo so yagamba nti amasomero ke kaseera bananyini masomero beekube mu mitima
nti batunuulire kituufu tetugaanye naye oba obbajetinga nti essomero lyange lyabagagga bokka weekube mu mutima nti waliwo omwana ali eyo ng'ali very bright eyandibadde oluusi ng'alina kyayongerako ku ssomero lyo oba oluusi n'akola bulungi n'aleeta n'akola ki n'atunda essomero lyo naye lwakuba ebintu bino bye musaba nkosanga omuzadde tasobola neyandibadde agamba nti muyambeko nga naye agamba nze nja kuyamba kimu ebisigadde nja kuwa school fees ebisigadde wefeeko naye ng'ate nabyo n'omuzadde tasobola so agamba nti ye honorable, the right honorable, the prime minister of Uganda, honorable Robina Nabanja, agambye nti nedda nedda, kino ekintu kino nti balina okitunulamu. In fact, yagambye nti ayagala kikomyenkerezebwe. Simanyi oba bagenda kikola batya, naye yagamba nti abadde ayagala ensonga eno bagitunulemu era balabe ekyokukola kubanga kisusse. Kyaba amasomero basusizza. Nti basusizza mu butuufu. Nti nedda oba kukola abnormal profit nti nedda nedda batunule mu nsonga eno nti oba bakola ba planning ekintu kyonna ebyo byawe by'amasomero baplaningirengeko ne ba low income earners bamanye nti tuyinza okufuna abantu be bati nti oba oluusi bagambe nti kale oba oleeta omwana ng'omanyi teweesobola ojja kuleetangako haafu biki nti naye nakyo nedda togenda okwesanga bambi omwana alemereddwa bandi badde bamuwa school fees neera ajja kutuukayo bimuleme nabyakoleki osanga ng'omwana afiiriddwa chance nti oluusi ate ng'omwana yandibatusomedde mu ssomero eryo navaamu ekyomugaso nti oba olya ne kimwongerako mu maaso eyo ng'akoze bulungi nafuna ne basale awalala full basale nga buli kimu kwekiri nti naye ab'amasomero nedda agambye nti nedda ekyo kintu mbu balina kitunulamu balabe naye kyesimanyi oba bananyini masomero bajja kureactinga batya kubanga kyetumanyi nti waneeno mu Uganda abanene abo mu gavumenti balina amasomero gaabwe bangi tumanyi nti balina amasomero gaabwe ate nga bo beesalirawo simanyi oba kigenda kutambula bulungi oba banareactinga batya ku nsonga eno nze naawe naye katulindire tulabe tulindire tulabe ekinaavaamu ffe bwe tulinnya obuterevu kyemanyi tujja kubanga tubatuusaako era tujja kubanga tubabuulira kiki ekivuddemu naye simanyi engeri gye bagenda kureactingamu ku nsonga eyo kubanga mu butuufu abangi balina bizinesi ey'amasomero ate ag'amaanyi era agali expensive so simanyi nakumanya oba binaatambula bitya naye nga nze naawe kyensobola okugamba kikimu nti mukwano tewerabira kubanga osubscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga saako n'okubanga oleka comment yo ebisigadde buterevu nze wendi nnyo amawulire nja kubanga nga kuwa era nja kubanga nga kutuusako so ensonga eno tegwa side emu ekukwatako oliwe NRM oliwa NUP oliwe FDC oliwa DP oli independent oliwa UPC oliwa JEMA oliwe na etukwatako fenna nze nawe tujja kubanga tukomawo.